Wewe ni mutakayugana. Medialogi ilisa katandika. Kana katandika butandika. Tuli nyanga mnyumba. Tukatandika butandika butelivu. Echali kutandika butelivu. Tutaniseka nukabili kumina munana. Ulino mutakame nyumba. Walaba karika tekeni. Nulaba tekeni tu. Nulaba tekeni fili. Nanyini tekeni akumie u. Atari sakalala. Nyihanga na chi. Isana SP production in Uganda. Sudini yukanalo production. Bali sakatandika baba. Nibaganda pikicha company. Bunanga biga samu. Ukutu saku mutakame nyumba gama chipulumota gulimuli. Studio kanalo. Bali sakatandika. The picture camp and production. Katandi Sebuta. All news, all the time. This is 1010 Wins. Good morning, 16. Tani Senesurugano Nakadi de Mufumbu. August 23rd. Azuka Kumachagi Nachapi. Umbrella Films. Begatendamakoto Saka Katandika ISP Uganda. Nagame Makarika Taken 1, Taken 2, Taken 3. Bamita Liam Nason. Bamututu. Ato Rumana in Abaku. Nemakovides. Najikwata. Nabagamba gundi atuto omwana oyo nze otuto omwana oyo nze siri mugagga. Era sijja kuwa sete kuba sizina. Naye oli waddembe okuleka omwana oyo n'ogenda tole sijja kubaawo. Naye singa ono omutwala ngenda kuyiga nja kufuna ate nja kutta. Liam Neeson yimuse nja kutuuseeko. Mukatandika. Yagamba etalina kyabugagga talina ssente. Wabula ayina ekyobugagga kimu. Aina obukodde bwe yajja mu ntalo mu ntabaliza enjawulo n'afuka omutawaana. Wuna ze mukano. Vera Famiga, bonna mukatandika. Loading asula ku butaayi. Agenda achape. Agenda achape musajja ato. Sanga mutana ne computer n'agikweka. Taata kyakunkona. Abaana bulaba balina olugezigezi. Taata n'addayo ntakunkonye munnayo mwana amugobi. Jonathan Banks, bonna mukatandika. Liam Neeson, live mu nyumba, tutandika butandike nyihanga nino mutakali lodi 2018. It's next week, right? Mm-hmm. Syracuse application, early admissions. Family li busy, mwami ya inabana, numuchara. Most of my friends are going to state. What? Penny, you worked your butt off for this. This is your next assignment. Okay, what chapter are you on? Halfway through 5. Kata kata wa doka sumu tu se ku chapter chi. Ya mga antu se kuna makate kate gaku. No, no. We made it this far, kid. Ah, utuna yosanyi siza mutawani. Tata yosanyu kanyuru umana we. They agree. Umana afayu. Yeah. Kando mami nga kwa taku bagi na chapi. Kachia ya salwage na kumutoka. Ananyuele yu. Chala ya mvuga kamu tuwali. Bakula wabili mkumili mjanja ulu. Wabulangi muto kabalini. It's worth it. Katandika mutandika. Baka isi kutuina kaka Elizabeth Beffy. You see? McGowan. Tuition. And that doesn't include room and board. What? Chale yafuga kubawi nga mwenjiri msazi ichi solo kabali. Amulia tamu tuwali jakulida. Mwami akute kubagenda jakulida. Avudeli muzintungamu. Gende tuka anu mchala. As it's written. Ya mvuga na mwenye tako paka rubali. Katu mwami alinye yongeli yo. Are you listening? I will not forget the look in your... I'm sorry. I love you. I'm so... Kwa gana nyumu kwa anu. Wena mamu nai. Katande kabutane kakano. Kalila hivu baba. Achari ya mweru. Tu atu dida mudilo. Tu wali bigambo bilala. Mwami akawe tatokela bila. Nkalina. Kalina. Mufumbo awe demirimu. Kato mwami mamule taku. Yali ayina ato kulinda train. Alinyezi nubasi. Yezeyo. Boba linya train. Chala mlese kurubali. Ninga ataku lida msajia tuntunga nyihanga. Atakedo kuyungere nyihanga. Yali nyaka train. Ake kama somosa. Nika kutuwa ni mchibuga. Tukatandika. Bubono ugena msiti. Kano kuyi taku. Sweetheart, it ain't MIT. It's preschool. Aina kwa yatula na iye. Nenga takubewa simu aina cha anunya. Nice. Charlotte Bronte. Banji basanga mutwe ni unu. Manyaba mtu mutamuze chini chichi mbuli nunaku. Mutu kechisele ni muye manyaba limu. Kalode ya ze. Neba asanzi wano. Atelo basa angiri sede visinga. Urugendo lwe. Lwabangaru wamvu. Paka train. Uye mutu sanga mchibuga. Nyihanga. Liam Neeson. Olegino nemu. Tukatandika butandika. Tenalila. Taken. Yeah. Yes, in your taking, I'll let it decano. Back, I said the commuter. Day is done with you.
What's that? Life. Loading a ingira chibuga nyihanga yagene kuchapira imirimu gye bato asorugenda serugano nokuva kumacha paka jayorekira rwachi kuba muvi echar kuntandikwa echar kuntandikwa buterebu tukuletedde Liam Neeson. Akatandika bakese da komuta da komuto kekatandika. My father died when he was 43. Ana tudaja akolera yatandi kukunywa gatatanga fanne emyaka na mwesa tu. Webali nyese. I'm nothing. Made a life for myself. Yande kanga sina chenne nan netobera. I do what I do. Kali nkola chenkola kulwange. I'm family like yours. Nange nina family naku nge yammwe. Wife Karen and I, we worked hard, did everything right. 401k investments. Yaganze mbagoberera abadde mbasaba. Bami mugende mukore nnyo mutobe musolofuna yo mutwala kwa sente ni musiga ni mutane kokola business ni mugagala temwele menye ku bintu byabafu temwele mira ku bintu byabafu. The one thing we didn't cut was our life insurance policy at the high rate. Yagama nebe nebe nabibera we bimbyogera neche mutateke dakola ku kusala sente za insua. Yali mutunzi kitunzi wa insurance. Look over it. Wa insua. Today. Okay. Alex Murphy called from drinks. Yamuga Alex Murphy akubide. Abadde akwetagam. Company ya insua. Najja. Please reach out to Weber and Finch. Yes. Hey Mike, I'll talk to you a second. Why make enyaga togema katini? Mu ofisi yange. Genda masa nemili bamuita. 10 years. Emyaka 10. Just like that. Mwaga bwentu bwentu uliriza from a financial buyout to a medical extension. Tugenda kujamune nga tukuwa ka center katono tono nga tukusasula ne dwaliro unemployment should subsidize. Wabula ne company ya sasewu ejile kuteke bali Mike wa mugambo lwaliro nti company mu Alex wa mugambo lwaliro nti company himusalako. A son is going to college. Sam umwana ange akagenda mu college nga mungo bawe mutyo. I'm 60 years of. Nzo musajja wese semyaka ankaga. It's personal, Mike. Panina si abuntu Mike. Watch against your return. You work hard, you play by the rules. Bamugamba badokola nnyo. Ogobera amateeka, okena mbudde, nokola nnyo ne company sasewu tukuteke tali. Tebereza amukugoba ku mulimu. Ngoine emyaka ankaga. Katujote nnyi hanga ngo gamba mtu munyagala mulimu, gowe nkaga. Bwatu mwana mulenzi, bamu umusa ku mulimu. Aina umani yaka ingira koleji. Aina achasu mumulala. Yafurumana amagurugamu kutusi. Banangina mutawana. Businessman. Company ya kudemi yaka kumi. Emu gamba kate agendi. Bamutadi. Yaula angensemu yetu urula. Banangina jagala wete kileze nyo. Akatade kwa katada komuta. Manyomu tobo utambla muntambla ni yaro kari. Obu utambla obu vizeli visinga. Babu itabu komuta. Obaka takisi. Obaka sipesu. Tukatandika butandika kanu. Mike Alex singa yakagobwa tacha ina mulim abalwe nungi sim sim yani ile gamba chi. Hi honey. Mukwano ali yote ya good nde bolonje muli mta. But did you happen to go by the bank today? Why etu bi bulunji no baba aba banko balabye ka abaloni olwalero nga bantu banja nnyo omuchala mugamba loni baka mugoba ku mulimu laba tagali ata mundange numa na take doku wandisa mukusoma ata nalakola registration yetaga ya bili yao. Anje baka mugoba ku mulimu just in the middle of it. Ah tota muchala mbiriko mbiri wakati tujja bilabo. Yep yedia abami abagumu tamala gaga ka muchala wetu tabu ya gudde. Oh yes he do what you tabu razo you been at it chono ngo kanye glass nyingi no. Ah mbadde nakayo kamwira akalake ejize ko kamruto yasibira mu bala misana tuku naye tamnyanyiwe. So how Karen take it? Katikere ya chituta atia. Tona mgamba. What's supposed to say? Ya mgamba nasiba desiba nyi. Sina rivenge jientandika mutegeza nsonga angenu. Ndarivenga sijina. We've got nothing to fall back on. 10 years you build a home, a life, a career. Na mgamba uchimanyi intimiaka kumi ukura wa antobo zimbi ya maka.
n'ozimba n'obulamu bwekye bunaabeera mu bukadde abasajja ne bangu bawugobiwe batyo yamugamba nabe ebeera omuntu omulungi genda maaso n'okulabira famire yo ebintu ebyo nabijja tteerera mwana totya yamugamba tumaze emyaka musanvu gye twalinga tukola twamala emyaka musanvu ng'oli patana wange mu poliisi sobola kugoba era sobola kukuta z'ogenda beera kyali wange essaawa yonna beera mugumu 45 divorced kids hate my guts if it was 45 again baba lyolwa baatuuka lodi baakamugoba laba nnono kataala anonye eki alina omugaggaze yabaga bulasa nkuwuli onoonyanga oludda kuwogwa tobeera nga buli muntu omuwala n'owulira yabaga mwana gayinga gwe nange mike otulaba tukola ne tutoba ne tutagaggawala annamalire gaali ku tivi ngalaga omwami w'ebirevu bagamba afudde mugeri tategerekese abadde gaali ya mukka teyabifaako alex nga nodde okulaba gye baliko david okyatunda insurance abaagala yinsuwa nga mbaguza kali ndoza sibataataaganya akale ka ŋŋende fandi gye bali owa yensanyisa okula bulaza mike baba yimundabira oyo mwana mulenzi mike ng'amuleka tugenda maaso ekyalo ku ttatuke kabaka mike n'ebizibu bye alina ebizibu bingi nnyo wuliriza bulaza ze mike gwe mmanyi takweka bintu ku mukyala we ate tajewulira buteŋŋanga bizibu bw'oba olina obuzibu bweŋŋange kambuze train tekuleka eddayiro ewamwe eri ekaseese ekabaale manyanga yamusaa munne adde alinye train yadde eka mike tetugaanye omulimu babagobye naye woofiirwa tosobola ku malaalo era omala n'ovaayo bambi yakwata kuba agenda adde eka ono abalaba mulenge ne munywanyiwe mike ng'akwata kuba adde eka bamugobye ku mulimu banka ebanja omwana yakayingira univasity tayagala bitabo laba tagali bambi ng'asaalima mpola mpola agenda nnyo katakisiki adde eka aka train entambula ey'olukale gyali atambuliramu bulijjo abasinga kuno bamumanyi kuba abasinga balinga nga balinyira wamu tetuganye mugiramu abapya naye abasinga bye beesanga babemanyi benyihanga beerubaale bentuŋŋamu bebaba ku baasi ku train eno agamba nga omuntu ali ku ssimu bwamala n'atema bambi teyakifaako alengedde omuntu ku ssimu n'amala oli n'atema ye ng'agenda linnye train ye n'aba omulala eyamutomera era teyakifaako n'agenda linnye train twabadde komuta ICP uganda ng'agenda linnye train adde eka yasanga entebe tezinnabaawo bulungi kale n'ayimirira n'alengera omusajja yeetegereza okukamala linga tabbo alina akaana ke agenda okwogera okkuba essimu wakizuula nti essimu ye tagirina adde bwena aliba obegudde nga teriiwo n'akimanya omuyaayi yamukubye check bagiridde omuyaayi yamusaze ensawo essimu egenze tunulira ng'ayeyongera mu namukiga mu train asooka anonye waanaatuula bali mugaali y'omukka yeeraliikira omanya limbe ga poliisi amagamba genda amagamba geeri alaba eno alaba eri tatemya tunulira ng'atandika nnoonya kyana ki omuli akatebe wayinza okuba ng'atuula kubabanga ebifo ebisinga bijjudde abantu bali kuno bali ku masimu buli omu akola bibye public transport The lines are fine, but there's no power. Have them fix them when we get in, okay? Katonda yagezaako gamba bakamaabe bannaayi layini zonna eno mu kino ekyana temuli mutawaana naye ekyana tekuliko masanyazi yadde amataala tegaaka aba yafaanenga olabika okaddeye
njabise nkebera waya train amasanyaze gagenze waya kweziri ne ata amatala tegaka mwana ngenzo labi echechanga nokufumbirwa laba laba kwa bamuwasa labi mbira jyalimu le seruganda nga yeyongera munda tuli ku musajja Mike avuddeeka ogenda okucappa n'agoba ku mulimu kati alinya train addeeka olugendo lwe luluno bakayetadda ku muta wali abagagga balinga ettabba okumuyiira obuyinzi ku kyokulya ku suuti yawe layagala kukutta abaali awo bamuwaneka bizinesi kaadi nga bamugoba mukama we abo baagala abakozi oyinza okunoonyayo ku mirimu naye nga n'essimu baagimubbyeko katalina bw'amanya oba ayina emirimu gye giri oba tegiriiyo baatandika olamba buli ntebe kwe batudde Thanks, Gordon. Thank you very next much. Next gate. Next gate. Hey, get your feet off the seat there, sweetheart. Shame. You got a ticket? Goddamn shame. Baata ndiko kebedi entebe ya buli muntu. Bakebeda tiketi yo. Webantu ufu. Nga baji kuona ku. Tugena maso. Olaba Dakomota. ISP Uganda. Katane kabotane katugena maso. Dakomota. Come on. Unuwama suit wede yepanka. Bamga chusi entebe. Deli. Lwena nagino mwana ze. Akute baga. Bwalinga edda bajja bakebera abantu omwana ye n'addukawo n'atema kwegamba train yonna eri awo nagalaale eri awo nga bwesanze train nga bwesanze bweri kyeyagala kyeri lwadi ng'afuna wakalu awatali muntu n'omu ng'atuula awo ayina ebizibu bingi tayagala bisiiga bantu njagala weetegereze ennyo ng'aggyayo katabo ke kasoma mwe yasanga akapapula aba agenda okukasoma zaaleeta omukyala era obugato omumasa amasa gwe yalabye luli osoma kw'oyo omwami bane bagamba waakabinyola obubaluwa bwe yawandiikiranga mutabani we aye ensonyi waako tola mukyalo nno ng'ajja ng'atoola kumpi nina mukadde gwe baakagoba ku mulimu bizibu famire y'ono lwe nsosotola ku ggaali y'omukka ey'olukale ate ggwe buli lunaku mwezi ku mwezi wa takisi ng'amazima ndi wa bulijjo buli lunaku era abasingako ba bulijjo bonna abeera kuno bambita joanna nange nze michael Joanna lese luboozi. How long is it between stops? 4 minutes? Yiba na ye kuma wabuli kasero kwe minada chikanya meka. That's... Kono chisinzi ilo lugendo. Off, it's so miscellaneous. Umwana lese mbozi, negu ajirete daine vizivu. Taga juli la. Your book. Nguta wanyaka tabuko, eh? It's... I'm married. Onansa nyuani mufumbo. Nangi ndi. Obadoga mbakwana. Human behavior, it's an occupational hazard. Yamanga nonsonyuwa ejimirimu people. Emirimu gyetukola gye gituleetera ebikalo musimu omulimu gwange gwakusoma abantu kati manjogera nnyo nabo njagala nnyo okunyumya. In your job, you... Kankubuzi. Down, strike out the... Kati gwe mulimu gwo, ogijabuzi. N'otula maaso g'omu ne mutandika emboozi. Iye. This car, there are 16 personality types. Namanga tuwa motoka muno, yonna nagisomye ne kyenekyana mwe tuli. Mulimu abantu ab'ebika eby'enjawulo 16 reason response to any particular situation my job is to answer one basic question namugamba abantu bonna bonna basobola okubeerawo nga buli omu alina endowooza yanjawulo ava mu kifo kyanjawulo bakwatagana mu ngeri yanjawulo omulimu ogwange bonna beetegereza kulaba nakuddamu ekibuuzo ekisinga okuba ekikulu bonna baagala ki era basinga kukisa kiki simple hypothetical question okay What if I asked you to do one little thing? Nga nkusabye onkolere akantu kamu katono nnyo. It's something kantu. You are uniquely qualified to do. Ate omusajja nga guyinza okuba ogwanidde okkakola. Something that's meaningless to you, but it could profoundly affect. Kayinza okuba akatali ka mugaso nnyo gy'olina nga tekasokyusa obulamu bwo. I'd want to know what njagala okukamanya kantu ki.
kunoonya muntu naye ng'ate tosobola kumanya ebinaddira singa oba omufunye wuliriza kubanga tujja kuwa ekirabo singa ozuula omuntu gwe tugamba onoonya kirabo ki kati ekirabo ki abantu baagala ssente mu kiyigo Maybe there is a package. Wande sanga ye kitereke. And inside that package. Ilanga munda mu kitereke. $25,000. Nga mulimu mitwala ebiri n'ekitundu ejja dola. Yours. Jiba bijijjo. For $75,000. Tatu yina emirala musanvu n'ekitundu oweze kumi. Singa ozuula omuntu gwe tugambye okunoonya. I don't understand. Sikutegedde. Someone on this train does not belong. Tuyina omuntu ku train kuno nga talina kubaako. Fine. Munoonye. Atayina kuba ku train kuno. Aina baga. Akute nsawo. Mu nsawo mulimu ekintu kye yabbye. This person goes by the name of Prin. Omuntu ono bamuyita Pauline. They will be on this train until Cold Spring. Badde nsawo mukwate paka train bwenejja. Gwenetuka kuba police. $100,000 is yours. Ate ekyo kiza n'okujja mbeera gy'olowoozaamu gy'olimu kati. We're finding the bag. Don't tell anyone about this offer. Wait a minute. Ate tokamba omuntu yenena ku deal eno. Linda ku. Nyabo. Tosaga byaddala. Little thing. Wali akala katono nnyo. Toyogera ne police. You know it. Otegedde biki? Ogamba nti bampita. Anto sewenda gabbayi. You have until next stop to decide. Yamugamba ina paka ku ruyimira lwa train oluddako okusalawo. Oba okwata ebiri ekitundu tandikirawo. Oba nedda. Laba film. Bamugambye emitwalo ebiri n'ekitundu ejja ddoola. Emitwalo ebiri n'ekitundu ejja ddoola n'asigala nga tabitegedde. Omanyi omuntu okugamba ssente zisukka miliyoni nga 8. Agamba tugenda zikuwa. Ate tukwongere n'endala nnyingi nnyo. Mitwalo 7 n'ekitundu ejja ddoola. Singa ozuula omuntu ali ku train kuno ayina baaga. Tayina kuba ku train. Baaga erimu ebintu bibbe. Ngagenda linye bayita Pauline. Kati akasigiri ku sente kaleta ebizibu mu nsi muno. Musajja atunga jagezese. Wataddala nga kebangambye kana kuma ka tissue kalimu sente. Najja n'anoonya. Naye nga bamugambye kasitozi kwatako. Ng'otandi konoonya. Tugenda maaso. Olaba dakomuto. Yalozo bya kusaga. Najja ddala alabi. Kibwogera. Kyaddala oba nedda. Najja soka kibiri. Nanyiga kano ka esa kaleeta empewo. Agenda okukawulanga empewo tejja bulungi kitegeeza mwandibaamu ekibisse munda. Loodiyo n'ebizibu byayina bingi nnyo okwata ku mitwalo ebiri n'ekitundu ejja ddoola baafunye nnyo. Maama ate baleete n'omusanvu ekitundu nga taggulawo kantu ka esi mu train. Mike ngaasangamu ekitereke mu train. Mike ng'alonda kitereke mu train. Mike ng'akebera kitereke okukeberanga ddala ssente za ddala. Emitwalo ebiri n'ekitundu weegiri ejja ddala ejja ddoola abaddayo bugaggamuzi bayogera katonda wange nga balose ne bangoba. Laba firimu. Essanyu limutta yagamba bugaggamba omazi. Yagamba muno bugaggamba omazi. Ngadda. Ani anamanja sha ebiri ekitundu nze nga nnoonya muwala oyo nga nnoonya waaki nga nnoonya gwe ngambye kunoonya mwagazaaki bwe yadda teyafaayo kunoonya najja asooka alabi kati ku train kuno onoonyako ote omuntu alina bbaaga laba train weyenkana onoonya omuntu nga alina bbaaga ate nga gw'onoonya tomumanyi kyali tomanyi yaani tomanyi ali ludda waliwo obuzibu awo eno tuleyini mpanvu nene nzibu nene nzibu. Excuse me. Abe. Bomb pal. AC's out in here. Actually, I was hoping you could help me. Mbadde nsaba onyambe. A friend. Nina mukwano gwagwe nnoonya bulidde kuno. They're going to Cold Spring and I was wondering if you keep track of where everyone gets on and off the train. Mbadde ngamba bamutera otereka amannya g'abantu abalinnya train abafuluma. I didn't mean it like that. Dude,
It's tickets and zones, okay? Blaza, biri bera bya ticket. The zone stuff, you put it on the seat. Ebyo bintu byonna byonna tubikebera naye olwo ebyama by'abantu ba bulijjo tumala okukebera amannya gabwe ne tugajja ku lukalala. Gw'ononya omanyi w'afaanana ng'atamanyi. Mwana manyi kyeggamba kya busiru. Neŋŋamba obo yaŋŋambye agenda beera wano singa onyamba n'omundaga. Nyambankwe amannya ge watrain yamulaga tekisoboka. Olichali wafu ulinya train buli lunaku. Na ye, tetuinza kera ancha. Kutane kakula gama nyaga wa ntuali kugari ya muka kunu. Techikili zibwa. Engali senu gano jale alideru ye chitundu javendi. Yageza hako, alabenga ajikole dira. Yatetenka nyanyo, akolele sende za avendi. Bwada, abilo wazano ngatami malevi ye chitundu javifuke hivyo ajino. Gwibangambia nonya na amulaba. Sente za zilina. Ubandese za achi. Amandu. Bata andeko furu matraini. Mubangu lenitia. Amandu. Bata andeko tema. Aba atema. Oiluende. What you looking for? Chono nyo chizude. Anti sente. Kakatu galaka chimanyi. Are we doing this? Umazeko gena kula chinu. No I can't. Ah siku tegelese jigena chikola. Kamga kuata gwe. It's a warning. Kulabula. Since you haven't figured it out yet, they're watching me. Bagambi obato na chimanya. Chimanya ba nanyini sente bakulaba. Kuata kabasa. Anji. Abanda duka kutraini. Nga sende za menda zilide. Bale tampeta ya mchala we. Empeta ya mchala we. Bagula bili nga zifana gana. Emu mchala ya ajina. Mame bili echetundu. Mama umesame echetundu kule sumutawana. Bamwadde mpeta ya mchala we. Akana kanukone katambula. Katemi. Akana kone katema. Bandangila batagali. Emitwali bini echitunu jile setabu. Najja. What your phone? Blaza. Nsoko kwa zika kusimu yu. Katunu nyu. Tase mbela. Ngamba debize game wenu nganji womeruwa. Pakul simu na we. Ah. Ngamwa simu. Alebi mpeta ya mchala we. Bamwe simu. Najaso kama nye. Umuchara. Tabu gani. You figure out who. Neto waka angatebula wano. What we saw earlier that was eyeballing you. Now I figure that's where you went looking for. Hey, no judgment. Esimu neto waka teina. Naso kato ane mkadono mulasha. Wonder if I borrow the sports section? Namuga atango njese kubauli lagu. Nonzari njese kamo lupapula ulebiye mizanyo. Zaini yeti alimbi na alumuwa. The clench I'm feeling. Kamuga bida akapapula kerebiye mizanyo aka. Aka sipote si. Alababa atutebi kopo. Nonya mumbo li nota mula bau. Nonya mani uku bikopo tajiraba. Kalodi. Ukwagala kweta asa. Ngagama mzei. Awandi se kapapula. Yeta polisi. Ndi mukati abaga. Ebiye chitundu jale setagali. Yamba baga amene mchala wange bamulina. Tukena maso. Kid to do the right thing. Hey, listen, I'm gonna stop by a bar and get a beer. Why don't you come with me? Uwa ingena kuimila kwa lili maso nye muka beer chitu kena nangi. Yamgamba sija sobola. Bavude mtrain. Neto wakanida. Bavude mtau. Neto wakanida. Blaza. Kwata mwadugo kanziji. Muzea mgambi. Webandako tuka mtau ni agenda farm. Kaloda mwadu wano, nge simu jiezi ezise, evuga, abadeta naku. Bani yungu, nga kuwe mchala we. Bamule ete dimpita ya mchala wa manyo mchala wa babadata, tetumanyi. Agendo kisa kuku we simu mchala, ajitade mvoi ismail, tamulaba, tamufuna. Bami mishiru kuwate simu binu ya mugasu, ate kufana kuona. Ono maiko, uliriza, ni kutrain. Simanchigenda maso. Nino mukasa zina nzizike mitwale ebiri n'ekitundu. Nangamba nonyo musabaze ku gali y'omukka kuno. Wama patana. Nyamba ogenda omuwutuma omuntu yena yine wamukyala wange alabe ekiriyo. Akubidde patana gwe yonna kubaala. Amugambye genda. Nonyereze ewange. Olabe ki ekiriyo kuba n'essimu y'omukyala. Teyitamu. I'll see you on the next go. Tunalabagana olulala. Kali.
awandiise ku muzeeyi n'amuwa amawulire ng'amugambye okuyita poliisi. Muzeeyi n'amulaga nategedde n'amutunnako n'amubayo oluusu. Abaali awo wali eyingira treini akutte ebbaaga. Oba y'ono da commuter katandika. Oba y'ono tazalabe Murph. Hello. Abalaga essimu. Hello. And then you broke the rules. Sorry folks. Sebo watutte sende zaffe n'omala ate n'omenya amateeka. Look outside. Katunula ebweru tukulage womenya amateeka kyekibaawo. Tunula ebweru womenya amateeka. Tunula ebweru yamenya amateeka gakazannyo. What do you want from me? Bani munja kasachi to responsibility. Njagala wete kuvunanyizwa bw'ebintu by'okola mu nsi muno. No one forced you to take that money. Tewali yakukasetwala ssente ezo. Abantu bayitingana n'alengera muzeeyi gw'awandiikidde. Kati muzeeyi ayimiridde mu layini poliisi eraba. Muzeeyi oli n'amusindika mu bus. Bamukube bus. Muzeeyi afa. Ono gw'omusse gw'amutumye. Komutumye gw'amusse. Olaba da commuter. Firimu etandise. You see what happened? Abaye mulabye omusajja agudde mu kamotoka ne kamutomera. Bamuga kyetwagala otegere manya tukulaba. Nze mmanyi mukyalawo gy'ali n'omwana wo Danny. Bw'otawulisa kyetugamba togenda kubafuna. Banira batabu abasajja bwefuulidde omukazi awe yeefudde ekirala. Bambi linda. The day riders own the ticket stubs in the back of their seats. I can narrow down which passengers are going. Yamugamba kale nyamba nsonyiwa. Abasajja bano ababaasi basobola okukwata abantu abatudde mu ntebe zino. Bakubakusita bakibira ekyo ekyuma kikibira ne kikumanya gwe gundi ne bakuwa ka tiketi ku ntebe kw'otudde. Ngenda kwemesa tiketi ezo okumanya baani ogu muntu gw'oyagala y'aluwa. Dobbs Ferry Station has 3 stops. Arrive 7 p.m. And Michael? What? Give the gentleman back his phone. Omusajja muddize essimu ye. Wanji? Nga nina nyini essimu ali wano. Yewunye nga omusajja akitegedde gimpe. Ye. Bamulagiridde watekedde basanga. Saawa emu eyakawungeezi. Aleete omwana oyo ng'amuzudde. Michael ne bimutabula. Michael bimutabudde. Yalidde ebiri ekitundu gifuuse ebiri ekitundu. Abadde asuubira okulyayo omusanvu ekitundu naye ne bagoleeta agamba muguleke. Kansikazeko ebiri ekitundu. Ekyali ntandikwa. Dakomuta. Liam Neeson. Kanajja asooka anoonya omuntu gwe bamugambye. Y'aluwa bw'atamuzuula aba agenda kugwa mu katyabaga ne famire ye. Alina okukozesa amagezi agatagambika okulaba ng'amufuna amumanyi. Omanyi omwami badde atudde wano nti asimumanyi. N'atandika onnoonya omuntu gwe bamugambye. Yatandika okunoonya omuntu gwe bamugambye okunoonya. Weetegereze nnyo. Asomasoma ku butiketi. Tugenda maaso. Kumbe bamulaba. Asomasoma butiketi. Ng'atandika kibira kyana ku kyana. Kyana kya treini ku kyana. N'asanga kaddugala. Tategeerekeka. Mike ng'atandika kebera gaali ya mukka. Ng'atandika kulambula gaali ya mukka. Tugenda maaso. Olaba Dakomuta n'omutaka Uganda. Emitwalo 2 n'ekitundu. Gifuuse 2 n'ekitundu. Bamugambye bw'agiwangula. Afuna n'emirala 7 n'ekitundu naye waali kati. Kakasa. Alabika ayagala kuzzaayo 2 kitundu. Si mwetegefu kulya 7 kitundu guli mulala. Tukena maaso. Olaba da commuter. Liam Neeson. Couldn't help but over here earlier. You're a broker, right? Why brother? Nakulabyeko oli broker. I haven't seen you on the train before. Mbadde sikulaba nko ku train kuno. Asanze gwatamanyi. N'agamba bayono.
You riding for business or? Kato utambula la business oba. My wife and I are getting ready to retire and we're looking for a new broker. Yawaga mati nzende mchala wangi. Tunatero kumule minuwa katuno nya broker umupia. We don't represent people like you. Yawaga munaso nyuwa ndi broker. Na yefe. Tetuko lida bantunga gwe. Kwega mamuzala yonu wala isi. There. What makes you think I'm going to call Spring? Chechi kuroses, chikuledo kuroses nso kwe chinunge icho, eh? Let me guess. Can't tell me this. The shoes, the watch. You probably worked sales the last 20 years. Now you want to turn your nest egg into a three. Yamagambe nga tojo yamba denesa wimbidaba. Urebi kubande chitunzo kumani miaka anga abidi. Tebi kutambri deburunji. Mwaga chu sam. Eh? Kamu jirika kamu zara wakasajja. Yeah. Yeah, they got me on a train to nowhere. Seriously, I never should have left Goldman Sachs. Hey, Goldman Sachs, on behalf of the American middle class, fuck you. Sorry, man, go ahead. That was not me. Loading a saga in the mass of Nokunun Yerizakwe. Amy Twalib, Chitun, Yajidide, Katieta, Gokulim, and Sam Chitun, and Amuganda Wang. Ah, two level four for four. Ebugu mungali tuta, elali yali ntambuza nange nonya kawewo. Bulu mbugu manga ntambulamu. Tuhulida. More Pilates. How is the family? Good, good. Danny's headed off to Syracuse. Wow, you must be really proud. Yeah, he's trying to decide between the dorms or an apartment. The dorms or an apartment. Excuse me. Hello. Uwai nyabu nsonyu wako. Right? T-shirt. Katishirt ko uri wawa. Hey student, I noticed your camera. Yamagamo uri musomi. Umanyi ndabide kunga tozezo ne manya. Urabi ko student. Na astukomo na atambula tayagala mbozi. Nengo mwalo na kutte baga, rudi aga kazi je. Bamwe gununya ina baga. Naga kazi je. Au kazi je. Mugamba kibali yali te dancers butelevu. Aba musemero mwata mukuba bulu baba sajja bagalo kwata abakazi. Agenda mukubira ngataine ndanga mu endanga muntu eziwera nyabo. Gwa kubendanga muntu eha enyihanga. You're not mine, I swear to God. They're my boyfriends and he asked me if I could carry. Bami nkweka idenesso nyuwa amazima sikulimba sizange za boyfriend wange yansabye zimutwalireko. But listen, if he really cared about you, he wouldn't ask you to do something. Umurenzi yamugamba zechenda manya kino. Uyo boyfriend utakwagala singa badda akwagala. Teyandi kusabi kutwala ibintu bya mutamwana anga binombo bitwali. Buli gwate bide sata inso kubela ngo muntu kuba mugambi okunonya. Yaga bamugambi mwana wabwala aine linya oyita Pauline. Tamanyi bamwadenya ndi Pauline obamu walo bamulenzi tamanyi ya anonya Pauline. You sure? Maybe it's nothing. Look, they were all sitting together, three of them. But 125th is split up, each through a different car. I don't know, it felt weird. I'm only authorized to search a bag if it's been left behind. You know I ride this line every day. Like I said, maybe it's nothing. See something, say something. Karadi chakula nga jaso kategeza mzei. Namuga no mtu kwenda bade nayi abana badono balenge dadde basatu ngabatudde omwe kutte baga lyo mala sema nja kutte kali madde ku sababu egendeze kuba kataka wala akamuka akali agalute ka wembera ayambirweko mukunonya omuntu gwanonya tulabadde ko muto ngadda kunonya atadde embere yo kuyamba ko bamuyambe ko okunonya omuntu gwayagala gwatamanyi wali na wakutte ulabadde ko muto tugene ma size p uganto. Agama chiru edike, agama chisanu minabali yalite dansa zao. Agama chitori ne Jackie. Ate bayati ne Sara. Emu ina promoter kulimuli ya batomide. Tukena maso, ulabada commuter. Live nyihanga no mutaka Uganda kama gezi kanu. Londi mruwa ulira. Kati atumiona ano nyeleze nsao za avantu avazi. Alahua kuyeta agada la alikumi. Bamu gambi, wabata mfunyini uzula sawe mutabwebe mguelide. Baba no nyeleza. Nalaba watema ayetegula aina ne baga amma weddana gwenja gala chiwedde omusambe ekitundu ngomaze omusambe ekitundu guwedde. I don't care.
I just told you, ma'am. It's a random security check. Do me a favor, will you? Just open your bag. I'm sorry. Oli amaze omuti nkulu luta naleka fandi nga muga lete ensawo tujaze ye naatambula n'abalekaawo olabadde akomuta omwami nakute baga ng'agenda eno ayanguwayanguwako lodi nga amugoberera amulaba ali ku ssimu famire ye tamanyi ki erikolwa muntu akute baga gwe bamugaye kunoonya ajja papa nagwa muyayi gwani munjagasaki Onjaga sachi. You're searching passengers. Gwagambi ba saba tuse. Abali mukali yomuka. Eh? Onjaga sachi. Ne yali afande. Yaliwa police. Ne akasajja. Kaagudde kuno karwanyi. Tekawulira. Ne bakwatagana. Baba. One. Namukadde osaga. Eze chikadde. Tezija kunkula kakasajja ne kamutuga. Kajja sekatendeki. Gwani. Oyagala ki? Nene nerwana konga afande. Bagudde no munda abantu abalaba kati. Omanye ekikuyamba nesonyiwa todamu nonsemberera. Ha! Yes! Nga kukubye ennyo nze mbakuba gwe nandye se. Ne bakuba we bato mutajja omukolo. You see that? Just come back. Try to steal my wallet. Omanye yo musiba badanze ba wallet. Bwe yavayo nabagamba badansa lensawu. Kaya omanye badansa lensawu. Tugenda maso. This train's freaking me out. Ne yavayo no train yatandise okunti isanze. Banaye omusanve ekitundu guno aliika guno oba mbaddiza ebiri ekitundu gyabwe. Nezaagala obaddiza ne baddiza tamanyira gye bali. Watanya mchai. Bakubia mchai. Yo, webali nyo. Dakomoto. Tuke na maso. Dakomoto. Arana unge simu nera. What? Who is this? Anion. Oya galani. Boa kubido ku simu yange baku wagala. Taina anti simu. If it's you, some guy says he's a cop. Waluwa kweta aga agambi wa polisi. Uyo. Name it, will you? Murphy. Why, Murphy? I sent someone to the house. Mbade kusabu tusindiko mutweke wangi. What the hell's going on? Why, chichi gina masu. Mike. Mike, chichi. This woman sits across from me. Nili omu kasa nsinka nye masu. She offers me $100,000. Nangamba gena kumpe mitualu kumi jadola. You want his bag. Ayagalambu, waruwa muntu, aina baga yaru. Baga na baga njimudizi. Sounds crazy. Bilinge vye chilaluwa biulida nienga watebi ya dara. Killed a man or pushed him into the street. Jesus. Omanyinti batemudu omusajja. Bamu sindi sekurugudu na kwa mubasi. Yeah. I don't do anything. Pat, mkwano kwa polisi, kwa yabate neemu bala. Ya munga ato papa. Tukone chindu chona, nisonga tuke nasi gonjola. Tracker at the kid's late 20s black duffel bag, a snakehead tattoo on his neck, goes by the name of Prin. Yamagamba ariyo muntu kwa yita Prin, gwebangami okunonya. Nina chari gwenu anyena yi, aina tatu kunsingo, akute baga ngayi banyinyo nyode, nenga atalabi kwa yi Prin, nesi tegedo ba yi. Kubanga ankubi, nansinga amanyi. Two nights ago, a buddy of mine in the 9th called a suicide downtown, a staffer in the city planning office. It's all over the news. The thing is, this kid was in deep with the wrong kind of people. There's a witness. Saw two guys dropping 35. Yamugama antake do mutu kuononya, o mutu kuononya mujulizi. Bamunonya mujulizi. And I identified him. Someone in this train's gonna kill him. Wamanchi take it day. Ye mujulizi, eyalabye musajja wa government yabadde ku TV ngagamba mbu yesi. Ye alabya baamuse kuno nkitegedde. Ekitegeeza ku traini kuno kuliko abantu abagala okutta omuwala oyo bawayiriza abantu abalala nti ye. Wali abagala okutta omuntu gwe bayita Pauline singa bamutta bagenda kuyamba kuwayiriza abantu balala. Kati erinnya eryo oba muwala oba mulenzi ye muntu anoonyezebwa naye nga mujulizi witness. Bulaza webali simu ogenda kamalako omuliro eno site kino. Wali ya mkosa government ya wadobu tuwa. Katibaga mburi ya mjulizi. Tuda ku FBI. 20 minutes. Alright.
I'm checking in with Agent Foster. As long as the witness gets off that train. Why can't you get your Agent Foster? To kakasente umujulizi, tamalaga gava kugali ya mukeyo. Unaategele kesente umujulizi. Agamachi boss mukayembe. Agamachi DJ editor kutumide. Ateka nsime, ugamba chini Mr. Eden. Hii mwinatu watumide. Loading at Dabuto, ateke de guanonya witness. Mujulizi wa government, yalabu ukuta, agenda juli la kuluwa government. Waluwa bagala muzule, chitekeza bagala muzule, bagala batemute. Kati ainokole chisomo kumuzula, ateno kumuta asa. Tulabade kumuta. Agenda tuka nasanga baga. Bwasa, tacha ina chata katide baga zitali zazi sumulula. Akebida baga. Sanga muo muntu muntu, bukoye goye. Tala wa mucha abrabe chuna cha akuta muntu. Na sanga mu. Echisao cha pisitu. Atenga nanyini baga ino yulia ina tatu kunsingo. Baru anyeko na yeda. Chata gede cha ina ne pisitu. Kati umuntu wabaya kubia kumikona atenga afunye ne pisitu. Hao. Iba tabu. Yamu kubie. Ateka taina ne pisitu. Laba tagali. Nsajatu. Ngatani katete kanyangenda kuna antia. Tulabada kumuta. Oline kaba kari ya munisun. Agendo kero lenu wansi. Gaya fude dauni. Na muaza. Ngatani na karina. Agendo kero. Guno mulambo kwa FBI abadde akumu mujulizi oye bamuse ne bamuterekeno wansi wa FBI kati witness gutisigade tunonya bambega batidwa dda abagala umwana yo palini bali bakambe bazibu we bali nyo Michael osobodde zuru musabazo omwe yafudde Yes, but... Nemutambeka government, chetua chetegede. Whose fault is that? Atolo sinsubi yaani. Yourself that. I know you think you're a good man. Lama yugwe manyolo uzantoli muntu mulamu. Of you capable of condemning a stranger to an unknown fate. Na yene unyoku wanga tuli mwete kifukua ata mtu guota manyi. Umuwa bantu abata bota manyi na awe ila. The mobile number you are trying... Chitekese esimu. Buajiva haka na agale kube wala late kuba. Bakuba nkubi, bakuba kunkubi, awalate kuba. Be with me, Michael, you still have a job to do. Bamu kubila, ilama mgamba yiku sebo chai no mlimu gukola. My son are okay. Malaka kasanto mwana ngino mchala bali buru unji sebo. Nyabu, sida mkola chinucho nna. Come on, we're gonna be late. Danny, have you seen my ring? Bwe bamu kona kitinga, ageno langa mchala wanyumia. Ari waka. Agambo wahi mutaba ni tugende ne oba wala bikusimu yangi Empeto ujila biyo koje na jisude Umuchala na muulida Michael Danny, get in the car Ngumuchala agamba Mike Agamba mutaba ni wawe Danny Danny ninye moto katugende You Karen McCauley? Yes I'm here because of your husband Agendo lagalu umutu wa zawaka Amunga kwe muchala makoli intiye Nzizoku wa bau Umuchara, bamutu wala ulida. Bamuno nyinga ulida, ni bamutu wala. There are police on their way right now. If your men yes, try Yes, they were, Michael, they were. Until you called too much attention to yourself. Chenja galo sokuma nye mayuko. Basajja wangitwena chivagenda kola. Kasitono sigalanga wefuzi. Kasitono sigalanga wefuzi. Don't leave the train. Atoko sechi, tova kugali yomuka. Teleko mnambu go, atetova kutrain. Mayo kubia mutabula, honda ya mutaba kutraini, ateke dono nyomujuri siguwagaru ukuta, bane ila matagali. Bamu ambi de kutraini nga tamutande kwa ya dempingo ya denjegiri, nga nisende bazu wa deye. Kai polisi, bujangetane kakugisa kulaba chiumbo chino. Bade wa suwila mumujuri ziwa no. One year he's a regular, I don't think he's dangerous. That claims. Labayo omuntu, gwimune ngira. Yaru wanye kono muntu wano. Alinya train yendo bulido naku. Nzisubi nantu wabulabi. Abatuze ba wabide ni bayita polisi. Abatuze ba alopi ni bayita polisi. Baga mbaru umami abadaru wana wano.
atambula denda deri oba abadde ki tetumanyi. Kabaiko teyakkiriza polisi bamugee togeza n'ova ku gaali y'omukka aye nga ne polisi ezi kyokka ne state police ebadde esembedde. State police esembedde abatuuze beekengedde. Waliwo omwami atambula byotategeere nyihanga wano mu train agamba ki Mike Omengo. Mike Omengo ate muwumuzi ogamba otyo ate Isaac Video Library tewatumire Isaac amu Isaac Video Library enyihanga mwe baleeta obumutaka bonna. Mike yawunzika inali ya kava wansi mu lugudo lega wansi mu byenda by'eggaali y'omukka mwe yali ya kava ng'embeera emusobedde ajigudde mu byenda ate treyini ogimanyi nyimpi nzibu ogwa mu byenda obanga asaanawo kati ajigudde mu byenda. Ekibaati kiyasibyewo nno ekimutuddeko ate agenda baba nga kirina gye kidda nga tekidda. Abapoliisi nga bafuluma treyini Mike abadde eno mu kava kye yakola n'asaba kire ddala wansi ku mayinja aveemu. Abaka wansi ataddeyo amagulu tannatuuka treyini nga tesimbula kyokka amagulu gali wansi era ekitundu kiri waggulu treyini eryoketwala oli treyini nesimbula laba mutawaana netwala Mike neyerwanako neyogeja n'ata nemuyitako ereeta eyina ebyuma bwosirwale kulya bannaye laba mutawaana bamugambye tova ku treyini kati avuddeko aline baga ye laba mutawaana akimanyi bwavaako famiri bagenda jitta ala treyini esembere pira jiduku jiringa namalira yeye nadde bali baba kana jivuddeko ate atekedde jiddako temuleka laba mutawaana sister sibye ajivuddeko tekuli yamugambye kuvaako ate aina okuddako bano bamuwambye tebakutedde ekintu neryoka emutwala bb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 
kabaka iseda kumutano mutaka Uganda. Ulinde kabaka Liam Neeson. Ulinde kabaka Liam Neeson. Nisideta. Traini endala. Akute kabaka kalibweru. Empewo elimu kuhisinga nyari ya amanyi nyo. Empewo yari ya amanyi nyo. Narwana agure wade mweno traini katibaga. Urukuma niluwe kwa hata ene weru. Eno baga ilimwe bile chitunu kuyatane kende kwa abona abonela. Neyulika. Ebile chitunu. Nejigena mubanga. Tebo ba musasula. Ya kuata kondola bili. Tugeda masu. Ukubona abona kona kwa abona abona. Katebi ya chitundu jigenzi. Nenga ateba bamusasula. Bamusasula. Tebaga la kumanya. Bandagi la batagari. Ya kabana. Ukubona abona na mwenele. Ise kaya la kula musambu chitundu. I almost thought you were going to miss the train. I want to talk to my wife and my son. Nyaga la kugeda mchala angina abana. Tunda mkukubila. Spring. Ye chai. Is your last chance. If you ever want to talk to them. Tukwado mukisogu semba yu. Bubatu yaga kudamu kwa familia yu. Tozula mwaru yu. Bubamu nenzu yu. Pauline. Bamu gamba kwa tukutumia utamuzula. Augono umanya. Tukwado mde butono nyo. Munonye umureti. Twini ye chaseye ya. Ulabada kumutaa. Tugina maso agama chiselekta deosi. Ate obedi uwe. Wadeluta. Check the oven 3. Hi, excuse me. It's like 90 degrees. Obedi wadeluta sounds. Terry, John. I thought you got up. Damn. Umusa John obaya nywe debichi. Tali comforted baba tabu de. Ah, nubaba li kamata tu. Ama nubaba tambla ngingendo mpava wamba kumachi sola. Baba yingira luanda kutraini kuno. Katuno, avira mubuvizu waneno, enyi hanga, atena ya alajana. Taina nyo walaji alaga, nina ya atidenye la alajana. Stacy, in all cars except the last one. If you want to move, please, remember your belongings. Thank you. Banna ya watu de mgari yomu katubate geza. SC, mchumbeo, mchane chisemba yo, mulimu SC. Abaga lo sengu kamuja mchane chisemba yo, mulima dembo ukujia. Abantu bonna baba yita bagene mchana umuli esi bonanga bajja mchana umuli esi rodi atudda achano nya muntu we polini anonya palini right to Cold Spring.
All right. Two pairs, queens, fours. Hey, Tony, deal me in. Your money to lose, pal. Ah, why you, Tony? Nangi teka muza nyi. Bwalaba bizimu suseko. Najja sokaza nyi matatu. Sure. Okay. Najja sokaza nyi zala. Alabe. Ngayera bila kumbeera. Onazanya gachi bibi. You all right there, pal? Wale bulungi brother. Should have got off two stops ago. Wande bade watandi sedda. Time I want to see the end of the line. What about you, friend? What about me? Ah, take your flank. Never seen you on this trip. Mbade sikula nkuku traini kuno gwani. I've never seen you either. Nange mbade sikula bangako. Anti zembera ko gwetoba ako. All right. Ah, ina kuatani soko ekengera. Chochi ya zudde. Abantu abamuwambi oba batawanya family baina be baina ku train kuno naye tamanya ani gwe bali nako ategeza birebe nebigenda maso kubanga buli chakola bakimanya ekigeza ruwa mulaba. Say hello. But how much do we really know about each other? Yagamba mbadde ndaba tetwe manyi naye olwalo ke tudde wano tunatera okumanyagana. Daddy. Yeah. Didn't have the guts to tell my wife. Yeah, have to go home. Look. Yamga uchimanyi bulaza nze bangobye katandike nange. Naye ate bangobye sinagamba na muchala wange nti bangobye sobola chimugamba chinemye. What if I could love to offer? Ngena ningamba tu umuchala na mugamba nti no bangobye ngani navu si chajine yo kumuwa tagenda kunchawa myaka nkaga. I'm out. So I heard something earlier today, a hypothetical question. Uh-huh. Asked you to do one little thing. Singa kusaba kola akantu kamunga katono nnyo. Passenger on this train. Negama njagano nnyo musabaze ku train kuno. I don't know. Okuruto mufuna. Nange simanyi. Kata kibuza kiziza kubanne. You don't even know what it is. Ngane chono nnyo tomanje kiri olwoza. Okurutya. A passenger on this train doesn't belong. They're carrying a bag. Waluwa omuntu ali kugali yomuka kuno nga taina kubako. Aina baga jasi tude nga baga esiye. Elimwe bibbe. Mike, tell me about it. What happens when you find them? Uomuzula. Chechi bawe. Hypothetically. Mfuna sinti. Mike. I got all the people left in the train in one car. Propose that very scenario. No. I mean, would you take the money? Kambuzi. Bunamuzula sento nozitwala. One. Eh atema mpangudde. I already did. Lwachi mbasijia sina zitutedda. Zina wangu de kuba gwemba de netaga muzudde. But five people left that don't belong. Five people on this train that I've never seen before. Yabuga machenzu da abantu batano ku train kuno. Abadde batudde mbife bichyam. Tulina abantu batano ku train kuno. Abali mu kifo kye batabiramu. Tulina kaddugala. And you. Nawe. Bonna agenda basoma abantu abatano abatatira kutambula nabo era tabira kugali ya mukka kuno. Nga ne mandevu mwali kati sebo kumanyagana konkulabi wavuddewo. On the grab. Find the guy. Tell him to take a different trick. Nze brother nkwa magezi gwenonya muwalawo. Zulo mujuliziwo. Zulo muwala mugabire boyagala okumugabira. Agande kutwene kuno kulika abantu batano abatamanyiddwa nnyo besitera dilinga nabo iranga simanyi waje bavudde. You never answered the question. Toze mu kibuzo. What are you doing on this? Okola ki kutwene kuno? People like you maybe want to see the end of the line. Wait, excuse me. I call. This is a monthly pass. You're a regular commuter. Yamugamba kandabe pass jolina. And in a pass jolina ya mwezi. Ekitegeso otula ku train eno buli lunaku. That's it for me. Sorry. Kale nsonyiwa kangende. Kuba ali ku train kuno tatera kubeerako. Naye ono atambuliddeko omwezi mulamba. Alabika si yeye. Nadda anoonye buto. Abantu abasinga ndaba sendise mu kyana kimu. Bano basigaddeyo bokka bakyalibe. Ne kaddugalo n'asigala. If I was. Someone wants you dead. Gwe palin. Gwe mbanze sipalin. Na mga mbaba gwe palin. Walu mtu agar ukuta. Chubu manya. Open it.
bangami yina bag gisumulule. Open the case. Sumulula case gyolina. Asaze kaduga namuga watanga nze muntu gwononya. Bambi sumulula case mwali mundongo. Gwendo kibela case mwali mujita. So what do we do now? Kati ngabu onte gede tukole tutia. Ourselves inside. Tuwe sivile munda. You're taking down yourself? Ogenda baku wagweka. Umujulizi. Gwano nyamu zude. Agenda tuka kwa abada zude nga inani pisitu. Banangi. We'll figure that out already. Nate gede de chokola nze. Or, what's that got to do with it? Hey man, you okay? Najukira. Kanu kagai kekazi na kamutasa nga wafu mukuba. Guns in your right hand. Yamagama racha mundu yejitande mukono kwa dio. I guess that's why she chose you. Four passengers left. Which one is it? Yamagama tusigaza abasawaze bana. Katimbula kubanda abasigadde batali baakuno. Nganze nango nzijiye ko nzabadde okutaana. Ani gwotebereza okubanga yiye. So you man. How much is she paying you to kill the witness? Kankubuzi. Chenkutegedde ko sigwe mujulizi. Umukazi oyo yakwa sente mmeka oto mujulizi atalina musango. Who's praying, Michael? Tell me now. Mbondeo genda kula chima iku. Kugari ya muka kunu chate gende. Kadugala. Ye umulimu gwalina. Kuzula mjuri zipalini. Amuti. Ye umulimu gwalina. Kuzula mjuri zi. Amuti. Tuwe kukomita. Tugenda masolini mutaka Uganda. Sawansi. Ha? Turn around. Chuka. Anigota. Ngatalaba. Aniko tanga talaba. Aniko tanga talaba. Pa, pa. Baba. Nebeyola. Na chiyola. Chirunji yali afande. Na yafande weda. Banabana bali mukazanyo. Bakaludem. Baga na mujuli ziban. Baga na witness. Baga na witness. Nachi Sam Benyola Chamu Sekula. I don't know if you love. Enjoy. Baba Kagala Mutta. Sajja. Takaisem. Ya. Kato. Kugari yomu kasiga deko na mujulizi. Yomu temu ayagala ukuto mujulizi. Amesekude. Who's Prin? It doesn't matter. Your guy is dead. Chobo manyomu kumi wa mutemu degwe sigwe nyabu. Take it, Michael. Take the weapon. Bamaga mundo ya kutaka. Soko kwa te mundo ya Michael. And your family lives. Nonyo mujulizi. Umulamu umute. Family wa sigaringa balamu. Or your family. You know who Prin is, don't you? It's time to finish what you started. Indi saa, Michael.
umalize kiwatandisi. He got off. Uwaye kadugala kutewa avuddeko. Avudde ku train. Kadugala amujje ku train. Kati abaana abasinga ne batandika okutema batamanyi ne bamanyi ne batema batuse bafiiramu. Omujulizi tannamulaba wabula nga abadde akuuma abadde munne waabali yamulabye agerengangane abaakumala gwalaba. Ayina omuwala gwe yalaba. Tategerekeka yayambadde ng'abasawo n'ajja waali akyanoonya mujulizi okutaasa famire ye. Wamambula ki ekikutwala ku Cold Spring? Tebikwatako. Ki ekiri mu nsawo? Kyokka abantu tebikwatako nze ndeka. Togenda. Nta. Mike, omwana muleke agende. You witnessed a murder. You have. Laba enyabo. Boba walaba obutemu ng'oli mujulizi vaayo. Nange njagala kukuuma. Mike, omwana tamujjako bujja tajja emundu. Ebintu abitabudde. Alabye omwana ono gwatategere yebuzaabuza. Namugaleeta essimu ndaba obwedda ani gw'onyumya naye. Leeta ndabaani obwedda gw'okyatinga naye. Ng'aleeta simu. Ono wabaye mujulizi mulina. Tugenda maaso tulinnye hanga olaba ddako muto bamuyiseko akaliyamu Nason agenda ba mukyala twetaaga okwogera nsonyiwa wankubye nze nkukyaye aya aha kale katuuliza aha ng'omwana badde anyumya na boyfriend we munne simanyi kizibu ky'oyina naye sinze muntu gw'ononya nze sirina tabbu nze nabba wange twabaddemu n'obutakkaanya. Staying here and asking. So when I finished my shift. Kale namugambye nze singa njagala ntemi. Sorry. Yamuga nsonyiwa. Gamba zima nsonyiwa. Mbadde nkwekengedde naye ate tuli mu kyamu. Tuli mujulizi gwe baagala tolina mutawaana. Agamba kikalimu kalimu video library nyihanga atelo na DKTB nyihanga mwenda tubatumide lodi natandika bibala nga tabimala omujulizi tamulaba agenda nga lodi tebibadde ku mwala no gwatalaba. He was in the aisle nagali omusajja ono abadde atudde wano yatudde wano akyuse ntebe nadde eno namaana ddawa akuttibwa karisimat ayagala mujulizi yeno tamunonya kumutta amunonya mutasa agenda banga mujulizi ekifo kya mutebereza okubaamu wali omwami yabadde atuddewo najja nasanga wakawala obwedda kali ku miziki n'ebyagenze maaso tebikaba bitegedde wamaka n'akatabo ka sikaleti leeta keko kenyini kangambye kugenda okuba ng'osoma. End of the line. Cold Spring coming up. Abagenda mu Cold Spring mwenda muve mu train. Is it done? Wai chiwede. Is it done? Omujulizi amuzudde. Bamubuza omuse. Aine mondo over. You're over your own face. Over now does his name ogwatako over. Kind of a hero. Wayagala kweyita muzira. But I will not do that. Manny, we have a hostage situation. Calling dispatch. Is this your last chance? Polisi esindikiddwa. No. Baamuga guno gwe mukisa gwena ogusembayo omwala mutte n'agaanidde sigenda kumutta ye mujulizi amulabye palini. Oyina ky'otamanyi bano abantu b'osanyirako b'amaanyi nnyo nga bw'olemeddeko ntogenda kutta mujulizi oyo ffe tugenda kutta famire yo naawe tubalumbe na mutu batire waawo. Gwe nnyabo okolera ani batuse Cold Spring omwala amuzudde bambuuza omuse mukuba ekyasi muto omutte n'agaana. Womanyi tuve ku train. Ona akyayita poliisi ayita buyambi yabaga asimbula train eno katikati bagambe asimbule tugende obulabe buli wano bwe basimbula train buleeki zaayaka muliro bane nabo mutawaana buleeki za train ne zikwata omuliro tudda ku balinzi omujulizi baŋŋambye train ebulako eddakiika buddakiiko tutuukako wano emuleeta tumulina.
Bane balinde Julie witness. I don't know. Uwayenga enyuka. Tunangi simanyi. Twine simbu de wabulanga enyuka. Abali balinde twine abayitako obuyisi wechwe. Hala. Nebala. Nyihanga na chi. Nyihanga na chi. Olino mutaka Uganda tugena maso. Agamba chichi feke nyababa. Asingo kulia mu Uganda agenda balaga wako olumala wano. Chifeke nyanachi. Damn noise jam! I can't access the control panel! Uwaye, train yegenda, breaks zide, techa asiba. Bariyama senjo kumanya tebaguwayo. Train baji, oyomu kazi ndiba kamari. Train, baji abia breaks, nga techa asiba. Ulabada kumuta tugena maso. Just before beacon. Now, we hit it at 70 miles an hour. Tuduka mailo nsambu buli sawa. Passenger. Teja kusobola kusiba. Eja kuta buli muntu alikuno. Come on. Tunonye gali yonna. Tusibe gali yomuka. Train eduka. Eri kumisinde jahiri hiri. Buli sawa. Etambula mailo na mailo. Buli sawa. Etambula mailo nsambu. Bande la batagali. We'll have to go down and release the latch. Muzee ya mgamba wansee chuma chekuti. Cheta gomutu wakende yo asumule loko. Nganzi na saini inga diyo kusumula loko. Aganyo ukofira. Sagala. Suggest to brace themselves. Kale gendo gambaba abasabazi. Ujilo babu tauro. Bebike. Berindi nembele. Baline mbele mbi. Train. Teche asiba. Stay calm. Okay, stay calm. Bane musoke muka tuka kanechi. Why? I don't have time to argue with you later. Ata sinabu debu kaya na. Magami mutuli. Mubande muta. Ulabada kumuta. Tugena maso. Bami musajatu. Yaga bamu zei ya mwagamu kisisa kumbele aje tulina. Bali mchana echa tulaini chisemba ye mabega. Kati muzei chiagache tuweke dokola. Tuandi kuta tulaini. Chine chana echa mabega gaji tayina yingi. Nituchisumula nituchijako. Bomu femutuli. Chiri echa guliomu tuwe. Gusigarenga kugenda guka. Kubagwe gusikebi anabino kudu kenyo. Kati ngabage zako kwa ule chana mwibari. Ba ule. Chive kutulei niye neduka anga akawewo. Atenga teche asiba. Ulabada kumuta. Numutaka Uganda. Loading ngabimu mutabula. Najia. Nebasika. Bagala kwa urechi anda mwebali. Chidikira wakuduke misi ndeja iliri. Buli munga yenyeza. Eduke ringa anga sasi. Yi. Yao. Kwa. Baba. Ha. Ande msajia tumaike. Najia nageza ako ni mikonu. Nageza ako. Yeah! Achecho! Na tegula. Switch ne kutukayo. Twine ye ya ula. Ebyano ebye ya ula. Ne wasigala ya kajegele kubanga. Echikusumula chikutuse. Tetade. Tetade burungi. Tetade burungi. Ina kajegele akasigadeko. Umutoku chabasika. Lori nabuka. Naja saidi enu. Nada saidi enu. Ataka jegeleka na akajeka akakute yu wasigada akajegele akakute na mutawu anila batakani. Yeah. Chokange yele kende town. Bajilabe yele kende nyihanga. Yele kende nyihanga. Amandubata niko kwe kwa ataba chala nebe kwa ataba saje batafumbiru wangako. La batakani. I always know where to beat a train. Ngane muze itajia. Nalo, njaku fila kono. Njiba jibe. Tweni tani sotama. Mzee nga leta kayondo. Baga na tegula. Kujio kajigirika kute. Echane echia mabiga barikira uchisika. Chokanga ture. Yine echane. Mepona. Mepona. Ba. Hihiri. Nachi. Netama. Netomelea. Umutoku tomede. Banai. Umu ya inagenda abuka. Nagwa uchene. Nako pijeri ya kute. Baba. Baba. Na itaku, neba neta, netama, negana, yietami, hiri. Lama tulaini, endara neri okejia. Wawa, ne, yaka, eto, yaka, sasi, tako. Muisi, katonda wangi. Kati nechi nechima deba beka, ya deba chijeko. Nechitama, nechima neta, lama tulaini, lama tulaini. Lama tulaini, lama tulaini, baba, baba.
Baba. Ate chacha. Yatomera obumoto kana bune buwerekera ate chaleta. Tena siba. Nerwana yoka nezikira. Utaka. Katonda wange. Olabe good day tonga twachale chijisika. Kata ateba kubanga bajisika. Olaba nako muto. Please listen. Yalaga temusoka va ku train. Tuina abantu abagala okutta omuntu wano mulinde ko. Tempapa. Grab a newspaper. Cover the windows. Use water. Yalaga mane tuse. Buli muntu akwata amadirisa atekemu amawulire. Teeka ku mawulire ebizizi. Amawulire ogateke mu dirisa nga tebatulaba. Kubanga akimanyi. Abayinza okubanga badde bagala okutta omwana ono balabika tebali walanga ne wano we bali mu town. Tunuulira. Mike kataate bino tukola byaki? Yabagamba n'abantu abagala otutta ffenna. Amadirisa n'asooka agaziba nga tewakyali alaba. Yabagamba nsina tabu. Muli baddembe otambula ne mugenda nesigenda batakati malaka kasanti mwena temwina buzibu wabweru awo ndiokemba temugende nene buzomu wano wano alina chichi abasajja bano kye baagala agamba abasajja bawambye famire yange nekyenyagalo soka otegere palini sisobola kukola kye baagala ekyo siri kikola ate ensambu tasobola naye nga atakutte munu Sophia. Bakuyitane nyetufu. Yamganze Sophia. Come here. Yango. Bamwa de code name ya Pauline. Pauline aba FBI. Manyaga matufu Sophia umujulizi. Code name je bamwa de Pauline. Okay. Can you show me what's in your bag? Osobola kunda ge kiri munsawo yo. Kiba kuagaza. Tulabe. Mbele ange kakanyi. This? Chino. What they want? Chibagala. Why? Luachi. My cousin Enrique. Lua Enrique. The guy who threw himself up. Guy gubagambe yese. Ricky didn't kill himself. Teeta. You were there when he died? Waliyonga afa. Baandaba. It's okay. Tell me. Tebaina mutawana abo yogera. Tell me what you saw. Mbula chualaba. Ricky was a city planner. And some nights he would have to work late. So I would go to his office to finish my homework. Umanyi Ricky oyo bwe yali ng'akola oluusi nga tukola ekiro. Kati nga ngenda ku ofiisi emaliriza emirimu. Two men show up. Twali tulaba abasajja bi ne bajja. Faces nzijjukira. We're looking for Ricky. I hid. Because I didn't want to get him in trouble. But they wanted something from him. Bali balaganga baina kibamwagalako. All of them start yelling. Bata ni komulekanira. Boys. Maroboze nga makambwe nga manje. I can hear him screaming and he tells me that he doesn't have it, that it's back at his place. Muri langa bamugambe ebigambe ebyo nga tanetta nenga baga kibagala tachina. Eh. Look through the doorway. And I see this guy. He's holding Ricky and he hits him. And he says Naimira ngane kwese muliyango nganda bagayi ngamika amukuba ngamugamba leta ka logbook that you killed and that there's no such thing as being noble and then they just bweba tebabu kwata niki Ricky what to do muri nangane simancha kula neba mukwata ndamukanyuge bweru And I... Why didn't you call the police? Luachi tuwaita police. The men who killed him were cops. Yamugama ataba sedja vamuto. Baliba police. Agama chumuline katijikachi jani. Friends. And she knew someone in the FBI. This guy, Agent Garcia, says that this drive is evidence. And that I'm a witness.
He says it's not safe for me in the city anymore. He tells me to catch the 6th. Waroga yajagoba yitagasia. Yangamba tekiri mirembe kubera we mbadde ndi mu Burundi omulala ngayagala kuntwala tugende mu kava afune jankweka. Chogamba agent Garcia bino yabirimu patana wange. Manantar wants you to disappear. I know it's not him. Agamba chikona kalola. Ateka chijani. Wechi bando gamba chao. Ya blessed kwa chijani. Ano polisi yaja. Ninga ateju kachoteke deko mwagala okuto mwano unu. Mwrimu na polisi. Mwagala okuto mwala. Mwrimu ne polisi. Wete gilisi nyo. Katikabe nje polisi yutusi. Nete tumanyibe tu inakwesi gama tufu. Ano zale tamakunga manene mu polisi. Inango kwa wakule mbede agent Garcia. Gutawe kumubala kumacha. Emisana tuku. Umwana muge deku. Na agamba yomu kwa anto. Aba mtukili lako munsonga zinu. Ma'am. Polisi. Yerese swa team. We have a train surrounded. There is nowhere for you to go. Sewa wambi abantu mundo umu. Vayo. Tukweto rode, emundo inemu, tuina nyingi. You will not be harmed. This is normal police procedure. Banai, temufayo, jini mitendeja polisi, jabuli jiri temupapa. Zisigenda bata genda kati. Temugeza. Agent Garcia, atenye ni alimu operationi. Thanks. Tunulira, umwala guwayo gendeko kumantuma atemele sokuwa. Nga baba demuka fuyo kanu, Agent Garcia. When you get line of sight, I need to know. Roger. This is bad, Mike. It'll be fine. Mwana Mike, ngabi ono nese. Mike agate temuta bigenda tele, tugenda kuwa tomuchamu, tugenda mute gira. McCauley, you have an old friend here, he wants to come aboard, he wants to talk. Wenao muntu ayagala kuogela kona ayo wana mkwano go. Ayagala sembele akubuli ntawali mutawana. Kakana teli agenda kutu sako urabi. Ila watu patana mkwano gwe. Eyali patana we. Ngana ya yambala jalabu wana ata sembele. Na yambala alabe wana ata sembele. Ajie. Aze. Where a Hudson North train has derailed, no reports of any casualties. Chigambi wante gali yomuka, eva degenda, eva bisoku wange vude kuruguru negwa, teva natula ameka wa fude. Pata nanga jasu karabi mnyo anyiwe. Aze, asokai mnyo anyiwe. An ex-NYPD officer has taken over the train. Turengila o police wa NYPD agezako sembera, balabinga baka kanyembera. Mike, how we doing in there? Mike, chichia chini munde. Listen, you know how this goes. We don't work this out. SWAT's going to take the train by force. Mbade nkusabe nsonga tuzikwate ko mulunyi toli tumutawana. Well, talk to me, buddy. Brasa, yogera ko nangi. Chichi. Where's my family? Family yange ruwa. They were, man. I don't know what happened. Mwana brasa, simanchi gudeo. You don't know what's going on, Murph. Then tell me. Murph, utona manchi gena maso. Angel. The door let me in. I'm unarmed. I'm alone. How many people you got in there? Mike, I want to help you. You got to help me out. If I don't produce results... Mwana Mike, nyamba nangi nkuyambe. Nangi niwa polisi, wesiwa na rizati, bajia kungoba. Nyamba tukulagani. 15, 20. All right, just let some go. Whoever you want. How do I know they'll be safe? Abantuwa nakasanta tibarimirembe. Bwinabata ni mbabawa. Protect. Atenga wa polisi, beba tamante waga lukuma. Garcia, uli la! Not yet. No.
7 years we were partners, you always had my back. Let someone else have yours for once. Labayo emyaka musanvu nga tuli ba partners abenjawulo. Obadde ngo okuyo onkuuma nange ne kuuma. I'll tell you what, I'll make an exchange. Okay, release some hostages and Badde ntesa wenti Michael. Tayo kuba wambe tutese. Yenno abantu abawambi. Naye kyamanyi waata abantu bano ku bujulizi bawulidde omuwala ayogera abamu bagenda batta bambi kyeyakola nga gula train nga gulawo ng'ataayo baatadde bannaye kirabika abawambe bateereddwa mbega akoze omulimu ogutagambika. Is that it? Bawedeyo. Yangu. Kujja hapa. Na itapata na wijangu. Your house. Real sirens. Nagalau. Taina gwe yesiga. This goes on much longer. They're gonna board. Ochimanyo tunagenda maso kunyumye bange dene. Bagenda sindika polisi yingire bakutomere. Jesus, come on, Art. Come on. Atopapa, sina mundu tonkebera. Taina gwe yesiga. Agenda kibira patana we. Ayambadde waya. Tell him to turn the lights off. Kill the lights. Mugamba jeka matalo yugasia. The lights. Aba imujeka matala abalaba. Matala gaveko. Thanks, pal. Come on, you know the deal. We lost audio. Nebye mpulisiganya bifuda afande gasia. They're supposed to meet the FBI at Cold Spring. FBI? Waliwo omujulizi abadde alina okusikana aba FBI wano mu Cold Springs. Kona FBI. Nga sibalaba. An eyes on. Confirm visuals. Over and out, mumulaba. Mumulaba. Fire tag is lit in blue. Visual confirmed. Wenjogerera mulaba kati. Ha! I talked to you. Next thing I know you're taking people hostage. Mwana saa kutekede njogerera emisana ataka tuwambia abantu. Derail the train. All to get some evidence. Okay. So where is it, Mike? Not until Karen and Danny are safe. Kati mbulira. Obujulizi bw'olina buluwa yamugamba nze njagala ekintu kimu kyokka kujja muwala alonga ali mirembe nga talina mutawaana ne bakiwuka onadde eno Mike nadde eri. How you guys doing? Yeah, I'm good. Too bad. Oh, perfect. Wamma muli muta anze sina tabbo ndi bulungi nange sina tabbo Mike atuwa ebyokulya olabaddako muta. Look, you say they set you up. Katogamba bakupanze sambu. I believe you but... nze kukiriza. Naye nokola wekyenjawulo polisi ekukkirizeemu tokiraba. Look, you want confirmation on your family, I understand, but from where I sit, I yamugamba labayo oyagala kasan family eri bulungi ngumwana tonnamuwayo kituufu naye tutekeddwa sokota abantu tuyinza kuwamba abantu tulwa ne mukira mu pavilion buterevu enyihanga we're running ewakiganire. Mike, I get it. You want to do the noble thing here, but I got news for you. There ain't no such thing as noble. Onaga nabuga mali kunkola byagala kokola ekintu ekyobuvumu wano eza gala kokola te eyembera teriwo. Ate kye kigintu omukazi ekimugambye. Ekitegeza kwe. You knew about the witness. You knew what they saw. Wabadde omanyi ku by'omujulizi. Ne bino wabitegeddeko. Patana wange. Hey, slow down, Mike. Genda mpola Mike. You killed Enrique Mendez. Gwe wasene Ricky Mendez. Getting off this train. Gwe polisi gwe bagambye yagenze mu nyumba ne muto omuntu. Cop rides this train every day. You knew. Mike, whoever's talking. Wamma gwe bagambye nti ni nya train eno buli lunaku. Nkutegedde patana. Gwe abadde mbino. Engage with the target. I repeat, friendlies engage with the target. Over and out. Wenjogerera mulumbi. Over and out. Yeah, say what? That you killed three people? A fed, you derailed a train and took the past. Katimbulira, ogenda kuva mu train ogambe ki? Nduwate mudda abantu basatu, n'ogitomeza, n'ottana omusaabaze, bakusonyiwe, leero tebajja kusonyiwera. Someone you love gets hurt. Onokolota ng'omuntu gw'oyagala alumiziddwa. My family. Family yange eriwo. Gasi, gwe, munne wa Gasi. We'll kill you, Earth, I swear to God. Okay. Ah, kali, ndayira, kali, kanjogeresse. Powerful people have got a lot to lose if that evidence gets out. Yamugamba bana basajja baamanyi nyabagedo filo singo bujulizi bufuluma.
witness on your train. I thought I was doing you a favor. You needed the money. Yamugama zwe natagedde nto mujulisa ali kugali ya muka ko today. Narowoze zenge je wetaka sente. Kanyambe gwe gobo funa sente ezo. If I don't answer that, your family dies. E simu je baji kubyogira ba. Bwe siji kwata basanya o family yo. Agamba chi Afin, Avinia, Mugisha, Grace. Ate Melanie. Tuwebaze, Motogi, Mugama Chibwe na Evelini, Labati, Letitia ni Sherifa. Mwena mwe kubela mshakira, mwena bali mnyumba mshakira, bali mnyumba tokosa. You done enough, Mike. Patana weye njini, yakola chino. Mayaki chiyakola, emundo na ajimua, na amareka na kuwate simu ye. We're good. You know what to do. Ya Mugama tulirunye, tuwali chakola. Umukazi na Mugama chokolo chimanyi. See, the thing is, Mike. Omanye Mike. I got a family too, you know. E chikuru nange nina family. Friend. Omwala alwa. Murph, listen to me. Murphy, mpuliriza. Call her back, Mike. Biono nese Mike. Come on. I'm a fool today. All right, who's Prin? Parini alwa. Who's Prin? Prin alwa. Tayogera. Mike. Who's Prin? Prin yaruwa. Umujulizi gutwagala yaruwa. Aruwa. It's me. Tota yenze. Yenze gwa settings entambulire ku ene gali yomuka. Police yakoze enteka teko mwana ne gali yomuka kwatambulira. Era mafinaji kola ne yabade tamanyi mujulizi chigwa wayo. No man. She's calling for me. Ono mwala wayiriza nze. Nze mutufu. Alimba. Nze Pulini. Bonna ne betuma Pulini. Ye nze mujulizi. Akulimba. Wama yenze abona betuma kutasa nze. Mutufu gutabanga yenze webirevu. I am not Prin. Si yenze. Nze si yenze. No one is. It's gotta be someone. I know kuba ku muntu. Bechas. Ne bamugwira. Obadde ki? Get a shot, take him out. Mburi de sasa kati mumute. Mumute. Na mumenya. Patana we. Bachi muri nguzi. Tuba. Nguzi. Never fucking nguzi. Urwa police. Enguzi kulinga nguzi. Gwe. Tokwa ta mundu. Ne kamugenda kakwata ekiso. Ne kamutunga ebiso. Sajja tuyerwa nako naba no mwana nena jarwa ne nachuka kasana abala ne bamuyola buli mwata asabula yasala saruno bo mutwe obadde ki be chigu sirwala nani banyana baba rapanchi yam nison ba kubona agamba bala wa inutuka nga kawala kasi chachi muto tojia kwa tamundu tojia kwa tamundu agenja kwa toku wata kumundu swati esembede repeat, do you have a shot? Uina sabao mkube what's the hostages? What's the friendly? Holding fire. What are you gonna do? Kill all of us? No, you are chimukuba target is clear target injirina take him out mkube kumba akabulu kabadde akutte kwe bamwawulira nti yeye omuyaya akamubbyeko abadde akutte kabulu layiti mu ngalo nga keyemulisaako bali ne bamanya nti yeye katono yakamugjako enakwata mu ngalo ne bakuba mu ttaano emafi baakuba mafi yennyini ana polisi egene sembera ne FBI umu yabaganye omujulizi yenze puli ti ye yenze ate bafunye obulungi obutagambika oyo yantansiza Michael McCauley gwe Michael McCauley yes sir I'm Agent Garcia nze Agent Garcia your family safe family twagitansiza deli mirembe wa FBI yamuga fi family twagitansiza eri mirembe totya wabula yakola ekyobuntu bulamu yomwana n'agaana omutta naga sijja kumutta kachibechi kachibechi
Thanks. Okay. Abenyi gahanga temwira bitatugenda miziki kabi kabi ejo mutawana. Wabulanga tubaganye na chi. Tubadde balwadde lwadde nenga tekedo bakola kapicha kamweko kabeo. Mpola mpola. Goddamn hero. Olaba oyo msajja atasiza lakubade nange nkola wamu na yoweda nze mwesi muna kubira kuyange. Unit nazo nazi mazeeko. Government empe unit za miyaka ebiri. So what's up? You got a boyfriend or what? Lavando no mutitis. Katinyabo, we na boyfriend or batoyina. Kama zo wona, katandiki de ukwana. Gwa kwana baka muchiyabo. Bambe bari yao. I'm alright. Hey big guy. Hey dad. Ngabari sita, ngabari se muchiyalo ino umwana. This is Macaulay. Baba muretira. I may have lost this. Kanono bale kade baka kubieko muchiyala. Get you home. Badde ngamba nakaliseka taaba akansanzeje nabadde bakalise. Yeah, every day. Bambi police akuru kwayo. Nirwana nene tasa family neji muletera. Kulaba ngatagwa mbizibu. Mwana mulenzi Mike Macaulay. Yatasa mujuzi gwada tekedde kuma. Give me a second. Mumba mudda chikanyoge no police on. Katono nnyo. David? Bane David. Ongoing investigation into Alex Murphy and others in the department there. Yamagamba kunonye sakugenda maso ku police ku Alex Murphy na balala. CCTV in and around 86th Street, right? Yeah. When we know, you'll know. Ninga tweta kumanya naye byumanyi. Sorry it got this far. Yamagamba nsonyo kubanga ebintu bya wanvu ni bituuka nino. Kataba sabantu. Mike. Mike. We miss guys like you in the department. Yamagamba basajja nga mwe tuba missinga mu police tubeetaaga. Ate nga gwagamba tacha ina mulimu. Bambi police naye erumwa. Okulengera ng'obujulizi bwe beetaaga bwonna yabulina. Obambu muwafa ndi. Bwonna bujuzi odde boogerako bambi yabulina. City officials and at least on a major scale, and this mystery woman who masterminded the derailment, does she even exist? Abantu basigala bebuza kimu omwana yapanze kanokonna nasigazane adisikiriko bwino ye nakyaliyo oba taliyo kubanga yo mujulizi abeera mujulizi era abeera wakyama tuddako eno waliyo gaali yomuka etambula n'abakyala abaasoma akatabo ke. Waluwe ya jasinsi mudelu suuti. Unu mchale kwa medenga gala bate. Maika amuzudde. Amulina. Bas. Pointing every morning to Chicago at the 5:30 home. You know, I never took you for a commuter. Ya mgamba chimanyi neko wenyiza. Olinya taksi buli lunaku. Saa kumine mune chitundu unova mu Chicago. Paka mchibuge ichilala. O manjina nisi kusumila kubela ngoli mtu watambula mu taksi. You do your job. Gwenyabo vena munu mu taksi. Noko n'omulimu gwe tewali akulaba kutegeera ogukola mukama. You didn't pick me because the witness was on my train. You put her on the train. Maybe you even got me fired. Something I have motive, opportunity, just like Alex Murphy. Yamugamba nsenga bwe nkumanyi otekedde okuba gwe wannonda. N'ongobya ne ku mulimu. N'onnonda ng'okitegedde entambula ku train kuno. Oyagala gaya n'ebizibu gavumenti yassa omujulizi. I'm not sure what you think is going to happen here, Michael. Simanyi era seka kasa chicho roze chigendo tuko mayiko ngumfunye. Nze ndi mosadi. Nga ina baji. Agendo mwana kulengila ati nga mayiko sibu. Neya ingide vitungu likatacha alio likatala kwa badama nyi. Nyabu unkulide. Jita utu gende. Walina mutaka Uganda. Nyihanga na chi. Wabade kama njidu wanga da kumuta. Tuba ganyo wakastuma zabaruji. Nadamu wabini nyihanga timu mwabali tuwa galake nsusu. Magari tukakoza manji tuina matono tuliba wadde wadde. Norecho. Tuwa tisola gena mburi atebu teke teke vichi vichi. Wabula ngavana bendio kiboba jaba kuba teke yama. Yobutu ulilu mjia jiu ulila. Na chi. Na chi. Tuli nyihanga mnyumba.